Kitanyi kya mulenzi ku kya Nsowe ate nno kya muwala ku kya Nakitembe. Bwe ntyo nno nga bwe sifugibwa mukazi oba kagabimbya sijja kweyita kifaafangulo era bwe ntyo bwe siri mubumbi sijja kukwata muguma era nga bwe sirinda ku bwankuba okukaaba sijja kwefuula kkere ssaata. Bwe ntyo nga bwe nazaalibwa n'emmunye eryawanga teriinsaana. Weewaawo nalabirirwa ne siziŋŋama nandibadde makata. Ekyoto tuula tukenkuke tusooka n'akanyumira k'ekibyagulo ky'ebigambo. Mugenyi asooka kutenda banne emikungo ze nsanze bw'atyo bw'afiira mu ddya ngeri yakwedibonkoola nga bw'amali bw'addiza kibumba gy'oli nti nnyama gy'anaalya. Ewaffe zirya ngo bw'atyo bw'akulaga amaliba ate ye Sserwalirundi omusibe nga tayita jjimbo. Kamuli kansaze nga gwa kasasambula siyinde mwana mugungumanya gy'ava gengera. Bwe bityo nno ekyo kyekikyo vivyo era ku Ssekeserwanku. Bwe ntyo mbeera nziguse era nga nteredde bubya buwomba okwewunzika. Bwe ntyo nga bwe siri musogozi sijja kufiisa kubikisa ntembo era bwe ntyo nga bwe siri musambandu enkande siizeeyunire. Ssebuggulu bwa nnyama obutuuka kukaliriza muwanda ng'ate bw'atyo nno kaalinnyeewa atalanga muyiggo ku kiziga abaako na kitaagujo. Kaalinnyeewa atagabula yeebaaga ddungu bw'atyo tagwa mu mugwa essese era nga bwe kiri nti siri kyewalula sijja kugwa mu kwekwe. Kantuuke okuwungula gy'oli nti ndi mutuusa. Omutikko oluzinabbo talinda entamu okula ku kyoto kigiviirako kubaaliira era nga ze nsanze bw'afiira mu ddya bwe lutyo Sserwajja okwota werukiira nnyinimu entannama. Akanyuga gy'ali nayo taba muti owejjuukira wuuno ye ndaba aliiridde empinga. Mbakulisayo mwenna abadde mu mirimu mpozzi ate nammwe abakyagikola mwebalire ddala. Bwe ntyo nno katugende butereevu mu kyoto tuula tukenkuke. Erinnya Nnyanzi Diego Richard Mugabyetammibwa omutabaazi wa Kabaka. Bwe ntyo nze mbeerangayo mu mayengo g'abazzukulu ba Kayiira ate nga munkwasizza endasanyi tuula tukenkuke. Nteekateeka ya kyoto mbalamusizzaako mwenna bazzukulu ba Kayiira mpozzi ate na buli kinnoomu yenna eyeettanira okumanya olulimi lwe obuwangwa n'ennono ssaako mpozzi emiyondo egiyonda ennono ate ssaako n'ensandaggo esandagga obuwangwa nga twesigama ku lulimi kubanga ze mpagi ezirwanirira Obuganda n'ebyalwo. Bwe ntyo nga bwe siri nnyinimu eyazikirira eyange teriyitibwa ggwagi okuleka nga amaze okukkirira ewa Ssenkaaba gye zirimbikira mukoka gye batambuliza omugongo ng'obwato. Kale nno bw'owulira kangujunguju n'enkalaabirizi ng'omanya ku kyalo kweyongeddeko emmanzi enatikkirwa empongolooti ngudde mu Ddemeezi. Enteekateeka kyoto tuula tukenkuke. Mbalamusizzaako mwenna abantegedde agatawulira vvumbe. Awaka ewaka. Ekigambo awaka kye kituufu. Bajjajjaffe bwe baabeeranga gye baabanga mu bibira eyo nga tebannaba na kutuuka kulowooza nti bazimbe amayumba we banaasulanga. Olw'okwerinda ensolo obutabatambaala we bali bwe batyo baakumanga omuliro
ne beetooloola ekyoto kye kye baba bakumye. Olw'okuba nti ensolo zino zitya omuliro, tezisembera wali muliro, awo nno we baasiisiranga. Oluvannyuma ne bafuulawo awaka waabwe, era ng'ekigambo awaka kyava mu kigambo awaaka omuliro, we tunaabeeranga ne tusiisira. Bwe batyo nno awaka ne kikala ne batuumawo awaka. Bangi nnyo muyita bannammwe ne mbagamba mujje tuwaye, nga naddala kikozesebwa nnyo mu mbeera eya bulijjo. Obadde okimanyi nti ebigambo ebikozesebwa mu mbeera ey'okuzina abalongo bw'obigatta awamu, ebigambo ebizito ebyo byonna ebibeeramu biyitibwa okuwaya. Oli n'omugabo ogambye nti jangu tuwaye, kibeera kikumaze okugatta ebigambo ebyo byonna wamu, singa bategeera bulungi Oluganda nga oyimugambye omulundi gumu. Kale nno toddangaawo n'ogamba munno nti jangu tuwaye nga temuli mu mukolo ogwo gwa kumala balongo. Kafankunaali, bangi muwooza kafankunaali nti gundi alina kafankunaali mu nnyumba, gundi yatisse kafankunaali ku mmotoka ye, gundi alina kafankunaali awaka we mungi nnyo. Obadde okimanyi nti ebintu ebisangibwa mu ssabiro, abangi ne mumanyi ng'essabo, bwanandege, twalansaasi, manyandeku, zino mmindi, kwatambugo, nsimbi ŋŋanda n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo biyitibwa kafankunaali. Kale nno twewale ensobi z'olulimi Oluganda nga tunazza Obuganda ku ntikko. Kye tulina okusookerako kwe kuzza olulimi ku ntikko. Tweyongereyo, enteekateeka kyoto, tuula tukenkuke. Bannyinaze mwenna, kano kabakwatako nnyo. Kinsa oli mukazi naye nga wali okoze ku kikolwa eky'okuggyamu olubuto. Wuliriza, musango ki gw'oba okoze era kiki olina okuwaayo okuggyawo ekibi ekyo. Buli yenna omukyala yenna eyayaggyeemu olubuto, ekikolwa ekyo wuliriza ekibi ekyo kirimu. Kikolwa kibi nnyo era ng'owaayo engassi. Engassi eno kibeera ekita eky'omwenge. Ekyo nno nga kiweebwa maama nnabuzaana okuggyawo ekibi ekyo eky'okuggyamu olubuto. Ekita kino kiyitibwa akooloomo, kye kita ekiweebwayo okuggyawo omusango ogw'okuggyamu olubuto. Wuliriza, tuula tukenkuke. Okukomako, bangi nnyo mugamba nti gundi abadde atusituka okwogera bwa bati ne bamukomako. Bassebo ne bannyabo, tutereeze ensobi z'olulimi Oluganda nga tunazza Obuganda ku ntikko. Ekigambo okukomako kitegeeza okugenda ew'omusawo n'akuwa eddagala ne likola bulungi nnyo n'owona ekibadde kikuluma. Ekyo nno ekikolwa kiyitibwa okukomako. Era awo nno wandibadde ogamba nti omusawo yankomyeko, aba yakukomye ku bulwadde. Ekikolwa ekyo kiyitibwa okukomako. Twewale ensobi z'olulimi Oluganda nga tunazza Obuganda ku ntikko. Wuliriza ekikolwa ekirala ekikambwe ddala, okutannama. Okutannama obadde omanyi kitegeeza, mwe mwenna bataata abalugube, ekikolwa kino kibi nnyo era nga kigwa mu buufu obwo. Obadde okimanyi nti taata bw'ozannya empiki ne muwala wo mu ngeri y'okubuuka eggologootiro, ekikolwa ekyo kiyitibwa okutannama. Kale nno mwewale ebikolwa ng'ebyo, era ng'omusango oguyitibwa ekivve, omusango guyitibwa ekivve ogugwa mu kikolwa ekyo eky'okutannama. Weewaawo, katweyongereyo
n'ekyoto tuula tukenkuke. Ekyoto tuula tukenkuke. Bwe tutyo nno katweyongereyo ekigambo omusamize. Ekigambo kino kiva mu kigambo okussa emize. Okussa emize mwe muva ekigambo omusamize. Ekigambo kino si kibi yadde nga bangi mukitwala nga ekibi. Obweyamo, obadde okimanyi nti obweyamo kitegeeza okugenda ewa jjajja Nabuzaana n'omusaba ezzadde oba okugenda mu balubaale n'obasaba emikisa. Ekikolwa ekyo nno kiyitibwa obweyamo. Bangi nnyo mwogera ebigambo mu nsobi zaabyo. Kyoto tuula tukenkuke. Obadde okimanyi nti omwana azaalibwa nga talina mikono yadde amagulu ayitibwa omulongo kafaadanga. Obadde okimanyi? Ekyoto tuula tukenkuke. Kakuleetere ono nno ye mwana azaalibwa ng'omutwe gwe musongovu ng'ate n'ebigere alina 11. Oyo ayitibwa omulongo mpiri. Ayitibwa omulongo mpiri. Embuukuuli. Obadde okimanyi nti ebitundu by'omusajja ebyekyama biyitibwa embuukuuli? Ekyo obadde okimanyi? Kaakati nno ate ekimmonde bye bitundu by'omukyala ebyekyama. Ekyoto tuula tukenkuke. Katweyongereyo mu nteekateeka ey'ekyoto. Mmwe mwenna abasajja abali eyo oba bavubuka oba balenzi muwulirize. Obadde okimanyi nti omusajja okwegatta n'omwana embeerera ow'obuwala ate n'omwana n'ogenda ne weenyumya mu bantu nga nti kawala ka bundi nakamaliriza kaleesite kye nnakakoze, enkoko ekikola baana baayo anti bazaali bafuula ntebe. Ekikolwa ekyo eky'okwenyumya kiyitibwa okuniigiina oba okuniigiina ng'embuzi eyasizza entamu. Kyekikolwa ekyo bwe kiyitibwa. Kale nno mukyewale nnyo, kibi ddala. Gwe wenna mwannyinaze ali eyo wuliriza. Obadde okimanyi nti omukyala okwoza enkumbi ngamba eno ey'omu kisenge sigamba eno erima mu nnimiro n'omala n'ogyanika ku waya ku musana, kisobola okuviiramu omusajja wo okugwa amaanyi g'ekisajja. Okwanika enkumbi ku musana kimalamu bbaawo amaanyi g'ekisajja, so nno naawe kikuviirako oluusi okufuuka nnabukalu. Bannyinaze muwulidde? Ebyo bikulu ddala. Obadde okimanyi nti ssenga y'avuma omwana yekka era nga kkojja talina mulimu gwonna gw'akola ku mwana mu ngeri y'okumuvuma. Ekikolwa ekyo eky'okuvuma omwana kimala ennaku 10 bweddu nga bali mu kisenge eyo ssenga gy'avumira omwana oyo, era ebigambo ebyo by'amugamba mu ngeri y'okumubuulirira bye biyitibwa okuvuma. Era ebigambo ebyo byogerebwa ssenga wabula so si kkojja. Bino ebyennaku ze byamugamba mbu ate kkojja yazze ne ssenga balinayo omusomo. Bya bwereere. Mumalawo buwangwa na nnono tudde ku bwangire bwaffe. Era omwana ow'obuwala tiyakolanga mukolo gwonna gwa kwanjula oba gwa ssanyu ng'awaka wakyaliwo ennyimbe ezitannaba kwabizibwa nga tegukolebwa. Temukola mukolo gwa ssanyu nga wakyaliwo omukolo ogw'ennaku. Ekyoto tuula tukenkuke. Mwe nno mwenna bannyinaze nammwe baganda bange muwulirize. Olina abaana baddiŋŋanwako naye nga balwana nnyo. Bajjajjaffe baakolanga batya okumalawo omuze mu baana ogw'okulwana ennyo? Wuliriza, bwe baalabanga abaana bano nga balwana
baafunanga ekikolokomba ekimaze ovaako emmere. Ekikolokomba ekyo kikwate kikasuke n'amaanyi kakasa nti kigenda kukuba mwana omukulu. Bwe kimukuba era kakasa nti kirina okumunoza atera adduke. Kakati bwadduka lagira omuto aggyewo ekikolokomba ekyo akikasuke mu lusuku akanyugire ddala wala nga bw'olaamiriza, nga naawe bw'olaamiriza nti toddangayo okulwana ne mutoowo, toddangayo kulwana na munno. Bw'omala lagira, bw'omala fumbawo obutiko obubaala. Bw'omala fumbawo obutiko obubaala buteekemu omuzigo omuganda obawe bawuute. Bwe baliddamu okulwana ojjanga nonnona mbeera wano Najeera. Najeera ttu wonsanga. Bwe baba nga omuzigo guganye okuggwa mu baana ojjanga nonnona ate ne nterambitebya. Kale nno mmwe mwenna abalina abaana abalwana ennyo, eddagala ndibawadde lya bwereere. Nabagambye oli mu kyoto tula tukenkuke era nga tugezaako okuzza Oluganda ku ntikko. Buvunaanyizibwa bwa buli omu kubanga olulimi bwe buwangire bwo. Ewase Kanyumiza tewaala nkoko waala mayuba. Silver Nyumiza yatuuka ku Bukana Kabalangulo. Bw'eti entubiro etaakumire tekulinnyisa mu nkanaga. Kaliba katake kalitanga embuga okumala ensonga. Ndi mulenzi kuba nti ndi w'amaanyi era ndi mugumu mu ngeri y'omulangira Ssegawa n'Omumbejja Nnamaalwa nti bava mu Kyansowe oba giyita Embidde. Bw'ati Akanyumiza lyali nalitaba muti wagumbuluzi ky'abaana kyo kyalekera munywanyi we. Bwe ntyo nno mmasusenga mutego oguwulidde ekitaago gyo.